kale Honorable Kiza gwe tulina yo lunaku olwaleero nga tumulumbye bukolokolo gyawangalira gyakakkalabiza emirimu gye. Omwami ono y'omu ku bantu abeesowoddeyo nga balamuza entebe eya Lugazi Municipality okukiika mu lukiiko olukulu olw'eggwanga lyattu Uganda. Kalira gwali ku nnyaffe Buyukwe bingi bye tugenda onnyumyako naye oba oli awo by'obadde tomumanyiiko obitegeere. Nenda kusaba subscribinga ate ku lw'enteekateeka ze tulina ennungi mu Buyukwe district yaffe followinga. N'ekirala studio yaffe nabategeeza nti tulina office yaffe eri mu kibuga Lugazi ku Station Road ate twagala okukola office ne studio nga shows ezimu zino tuzihostingira awo mu studio yaffe n'okubaweereza live saa yonna tugenda live so mutuyambeko mu supporting twagalayo ebyuma okutugula okutereeza studio nga bwemumanyi ka support koko nako olinawo osobola okunkubirawo ku namba y'essimu 0755413600 ne tugatta ku Buyukwe district abali ku ground abasharinga mwebale nnyo mwebalege ndina omukulu focus yakutte kamera ate nga n'emikolo tugikwata videos abamasomero mutukubira embeera etambule bulungi. Headmaster manyiwo nkusanga ku mulimu nsoka ku addressing ng'ekyo kyokola si bwasuza oti yetui baba ogamba otasebe bali kuweereza Buyukwe tutandika butandisi kituufu mwagifulira ddala nnyaffe kubanga bwe tubeera eyo ntukugoberera ne tuwuliriza abantu kye boogera ekitundu kyaffe eky'amazima okiteeseeko ettafaali era kati kimanyiddwa ensi yonna webale nnyo webalire ddala. Abakulu abo bakwegesa ebirozo ngenda kusaba obambulizeeko ate obeeyanjulira oba oli abadde takumanyi akutegeere. Bakadde bange abampuliriza n'abandaba mbalamusizzaako yenze Kiza wammwe Kiza Godfrey Headmaster w'abaana wano ku Lugazi Homestone musajja munnabuyikwa awedde emirimu Lugazi Municipality wampangaalira wenkolera wensomedde wenziikibwa buli kimu kaŋŋambe ekya Buyukwe kiri munze kumpi Buyukwe eringa DNA gyendi webakeberenda gabutonde yange ojja kunsanga mu Buyukwe kubanga mange kitange bajjajja bonna bannabuyukwe wokulidde wosomedde wowasiriza wokolera wogenda ofa ogenda ekituufu ebyo byonna byennatekeda bikola na Buyukwe ekyo kikufuula olw'enjawulo ku balala eyo nno nkizo nnene nnyo kikyo yinza okyenyumirizaamu ekisooka kye nsobola okukyenyumirizaamu nti nno nze ngenda kubanga buli kimu ekibaddewo n'ekigenda mu maaso kibaddewo nga wendi webanga nnaku gye tubadde tulaba wano mu Buyukwe nange nkutteko weribanga ssanyu lye tubadde tufunye wano mu Buyukwe nange erinkutteko webanga tulina future okwongera okutereeza Buyukwe nyaffe nange kitegeeza kinkakatako ensonga lwaki eyo nno nkizo nnene nnyo kubanga oba oli awo eyinza okubeerayo olina jjanga mugenyi nga kale ababeeramu naye olw'okubanga mugenyi nga ebisinga bimugwa nkoto ngababeerawo obuzibu bwonna yakwata nguguye ng'akola ki ng'atwetegula kati ffe bannabuyukwe ate bannalugazi tuteekedde okubanga buli kimu ekitukwatako kyaffe kya Buyukwe era nga tulwanirira kubanga tewali walayo batugenda genda okuleka wano mu Lugazi ne mu Buyukwe okutwaliza wamu. Abakulu bategeeza ekifo kye weegwanyiza obudde bwe. Ekiseera kino bakadde bange neegwanyiza ekifo ky'okubeera omubaka wa Parliament owa Lugazi Municipality. Ekitundu kino kyempangaliddemu nkirabye nga kikula, nkirabye nga kistagnatinga, nkirabye nga kiyayana okufuna obwetaavu. Ensonga lwaki nvuddeyo okulaba nga nsaba bannalugazi Municipality bampa obwesige sobola okukola nga nkiikira ekitundu kino mu Parliament ya Uganda ku mulundi guno ne bannaffe bannabuyukwe ne bannalugazi Municipality okutwaliza wamu basobole okubanga ku national cake wakiri babaka katono ke bakunyuulako. Manyi njagala nkutegeeze ebigambo bino nti oyinza okwekanganga keeki bagireeta ne bagisuula mu kibbo kati amala ogisuula mu kibbo kati wano baani abagabanako kugenda okugabira bannaabwe wali ensonga. Era we mbadde okubuuliza nti bw'ogamba nti keeki tugenda tandika gifuna oba oli awo ng'ofunye omukisa otukulembera. Ate nga ofiisi eyo tubadde nayo ebbanga lyonna. Oyagala tukakasa nti waliwo obwetaavu bano bannaffe tebalina kye basiza kungabana. Ekyamazima kiri nti wobanga obadde owangalira wano Buyukwe ne mu Lugazi Municipality wali badde essaawa zino ng'omanyira ddala nti obwetaavu bungi nnyo bannalugazi Municipality bwe balina obwetaaga okunogera eddagala ng'ekiwundu tekinaba kwongera kusamba ddagala. Gisooka abantu baffe abalugazi Municipality bamaze ebbanga ddene nnyo nga bayaayaana okulaba ng'eddoboozi lyabwe nabo ku fulo ya Parliament lituukako. Kyamazima tulina ebitundu bingi nnyo mu ggwanga ebikiikirirwa abantu ng'eddoboozi ku fulo ya Parliament kweriri. Abali ewaffe teboogera. Njagala nkutegeeze nti bannaffe abali eno ewaffe
ate bo bafuuka bakyesirikidde nga muzigo mu ttimpa. Oza lwaki teboogera? Ekisinga okuba ensonga lwaki teboogera kubanga ebyokwogera tebabimanyi. Ebyokwogera bali badde nga babirina naye nga tebabikola ki nga tebabimanyi. Mayinza njagala nkutegeeze muganda wange. Obukulembeze kitegeeza kuteekateeka. Nze ndi headmaster. Kati bbanga lyemaze nga ndi headmaster bbanga lya myaka 11 mbadde nteekateeka okulaba nga abakule abaana abazadde abasomesa abantu b'ekitundu mubateekerateekera. Kati nze nali badde ndowooza nti omukulembeze omulungi yali badde nga alina waka plan enteekateeka gy'ogamba nti abantu baffe ab'ekitundu kiki beetaaga bwetaavu bwabwe buluwa era tubateeseteese tutya. Kugeza nali badde nsuubira omukulembeze oba memba wa parliament ow'ekitundu kino yali badde nga yatuyisaayisaamu dda ku nkiiko mu myaka gya myaka 5 mu myaka gya myaka 10 wali badde nga kati essaawa zino ogamba nti njagala ku Sunday ejja ntuuzeewo ku lukiiko lw'abaana ba bodaboda abasangibwa Kawolo division nange bambulire ku bizibu byabwe nange bambulire engeri gye batambuza emirimu gyabwe nange bambulire awo beetaaga obuyambi. Omanyi ekizibu kye tusinga okuba nakyo wano mu ggwanga naye n'okusingira ddala mu Mugazi municipality waffe wano beabaka ba parliament okutandika okulowooza nti bateekeddwa kukola mulimu gwa kubaga amateeka gwa kusoma budget yokka. Olaba nze nkutegeeze ffe tuli bantu ba bulijjo wano mu Lugazi tuli basajja balimi tuli bavuzi ba boda tukola mu butale kati gogera ku macha noyogera amateeka kituufu amateeka obogenze n'ogabaga n'abantu tebali amateeka abantu babitegeera abantu baagala mubaka agenda ku ground abaiko kyabalobingira agaba amasepiki oba tonafuyiza ekifo ekyo kuba eri abagaba amasepiki amatundu baali abagaba amasepiki za munno mukabi awo nanno wolaba obuzibu tusinga okubeera nabwo nti gokera ku macha n'ogenda n'ofuna akasepiki n'okawa ekyalo n'ogamba olwo abantu mbayambe. Essaawa zino njagala kutegeeza abantu baagala kukolerawo nteekateeka basobole okubanga bejjako mu bwavu. Abantu embeera gye balimu mbi tebasobola na kusomesa abaana tebagenda kutunda masepiki basomesa baki abaana tebasobola na genda mu ddwaliro bamama bangi babeera mu ddwaliro ne bafiira mu ssanya ne batwala abaana malwaliro nga teri malwagala abasawo babaayo tebaayo ddagala teddagala eri baayo n'abasawo tebabaayo. Kati ezimu ku nsonga ezo zizeetaaga omubaka omutuufu wa parliament yali badde ng'alondoola. Kati abawano bo bakikuguka kimu bambala bwambazi masuuti ne bagamba tugenze kubaga mateeka tugenze kusoma budget naye ng'omuntu wa bulijjo bamulese ng'akaaba twawa. N'olwekyo Bannalugazi we bakola ku luno we beewaayo ne batakola nsobi ne basindikayo Kiza Godfrey musajja wa PFF. Njagala nkutegeeze obuweereza bugenda kuba olubusembedde kubanga ogenda kuba osindiseeyo omubaka ategeera byayogerako alina enteekateeka sejjoloola egenda okuba ng'ezingiramu bamaama bataata abakozi b'emirimu egya bulijjo n'abakozi b'emirimu gya office. Bw'okimanyi nti ekitundu kyaffe kino Olugazi municipality ebitundu ebisingako obungi abantu beeyiya bweyiya kati abantu bawe beeyiya bweyiya abantu abo beetaaga okuteekerateekera okulaba nga nabo obulamu bwawe babugjayo naye kati gwe munnaffe bw'obeera eno ng'obakuba bukubi kadodi na kafuufu olowooza basobola okubaako kye beekolera nze nkubuulidde eri akuba akadodi anti ngezaako kutegeeza ti abakulembeze abamu baakuguka nti balowooza nti w'oleeta akadodi n'obayisaamu n'obagabira busabbuuni n'obagabira obunnyo n'obujaani nga gw'okimaze ate era abantu nze mbakubiriza bannayuganda mwenna gye muli njagala mwetegereza bakulembeze mubetegereze bulungi. Omuntu wajja n'akuwa kasabbuuni kasukaali n'alowooza nti akukoledde essaawa yonna w'anaagenda mu parliament agenda kubanga tokyamubanja kuba yajja kubanga amaze okukola ki mwalimu exchange kubanga balimu exchange ne kakati ekiseera kyalibadde kituuse tulabe nga tutunulira ku bakulembeze nganze ab'ensonga abakulembeze ab'ettanira okuleka omukululo wakati ffe n'ebyokufiira tulina bingi kisooka tukyali bavubuka bato naffe tukyongera okugenda nga tugaziwa. Nze leero we sikola enkyanya okubanga n'abaana bange nabo mbasimidde omusingi omukyamu n'olwekyo okera ku makya n'olonda munno Kiza Godfrey ng'ojja kuba omanyi nti nno oteeketeekedde omwana wo oteeketeekedde ekitundu kyo oteeketeekedde n'eggwanga ery'enkya. Honorable wena statement gy'okoze n'ogamba wali nga tutandika nti bw'olinyira mu parliament be paba tugenda olya ku keeki y'eggwanga bannaffe bano abali mu baasi batugamba be batemaatema keeki y'eggwanga gw'oli wa PFF otukakasa nti almost oba opposition otukakasa oti nti okusinza bannaffe batugamba nti abali ku opposition ne batema keeki otukakasa oti nti gwe opposition ogenda tutuleetera keeki balimba ab'NRM se batematema keeki bwe batugamba NRM kibiina kya bufuzi naye abali mu buyinza ne government kati nze njagala nkutegeeza ebigambo bino abasajja be NRM nakyo kibiina kya buki
bali mu buyinza ono kituufu bali mu buyinza naye okuteekerateekera eggwanga ate tekiba kyaba NRM bokka wabaawo emitendera egigobererwa kyenjagala nkutegeeze nti gookera ku makya ne muyisa budget ne mugamba mu byobulimi tugenda teekayo obuwumbi 5 oba tobuteekeddeyo mu ba NRM oba opposition bokka okitegedde naye mubaka ki agenda okulaba ng'asobola okulondoola okukakasa nga abantu abakola ku byobulimi nabo bafunamu kakati okugeza ffe ekitundu kye tulimu bantu baffe balimi ba bikajjo balimi ba mmwanyi tukwataganye bulungi nolwekyo baba balimi ba bikajjo balimi ba mmwanyi n'ebintu ebya bulijjo baba beetaagisa omubaka wa paalamenti ategeera ku byobulimi si lwakuba nti yasoma ebyobulimi naye nga naye abadde n'experience eyo ng'embeera gy'awangaaliddemu nga n'olwekyo agenda amanye nti abantu baffe bayimiriddewo ku mmwanyi lwaki factory y'emmwanyi bagitwala ntuŋŋamo kale kisobola okubeera eyo naye omusolo guva mu mmwanyi abantu baffe ab'e Buganda abantu baffe ab'erugazi bo bagufunyeemu batya tebagufunyeemu we bati lwaki essaawa yaleero emmwanyi bbeeyi yagwa oba bbeeyi weeba egudde nze nkozeewo ki ng'omubaka okulaba ng'ebintu ebyo ennaku ezo babadde bali ku tteeka ery'emmwanyi ababaka ne bafuuka bakyesirikidde nga bamanyi ddala bulungi nnyo nti abantu baffe kubayimiriza obulamu n'olwekyo ekituufu kiri nti abantu baffe ab'erugazi municipality baali badde kati essaawa zino ng'eriiso bakanudde abantu abatusirikirira ku luli oba abantu abali mu paalamenti ne bateesa nga bo bazingidde mikono ekyokuddosa kyebakirina ke kaseera abantu abo tubateeke ku nninga tubagamba omukkiriza twagubawa ne mutakola kimala kakati olw'okuba tebakola kimala kati saa situzindikeyo abateekeddwa okukola kimala omanyi n'ebitundu byaffe biteekeddwa okuba nga byegendereza g'okeera ku makya tosobola keera ku makya n'ogamba nti nonze mufuti kugenda kukiikirira birowoozo bya paapa okitegedde ekyo tekisoboka bulijjo olugazi tutumayo ba mufuti kakati bulijjo ekyamazima tuleka tusindikayo ba mufuti bateseze na mugongo baida winasani gyakoze n'ogamba oli headmaster kitegeeza mbukulembeze obubaddemu ate waliwo ng'ogyeko n'ebyokulembeze kubanga mbubaddemu waliwo n'emirimu gyennyini gyemba namu experience olaba muganda wange nze nga nategeera ekiri mu maka g'omunnauganda g'omunnalugazi essaawa zino tekineetagisa kutambula genda mu maka ge naye nze wenawe omwana nga ze wano ku ssomero nga uniform njulifu ng'omwana talina kitabo ng'omwana tayambadde engatto manyirawo nti ekiri ewaka kyokya kiba kireflecting ekiri ewaka kakati awo wennyini wenteekedde otandikira nange njagadde okugambira nti omukulu aliyo naye musomesa kitegeeza naye alina the same qualifications naawe yes kati awo mbandaba oba wandize mabega n'omubaki nga n'omugamba mu bankuwabulemu wano otambuza omumu kituufu musomesa we share the same experience kituufu musomesa nkozi asomesaawa omanye eriyo okubeera awo nagamba bannange nze gemulaba wano ndi mu paalamenti naye nange naliko inginiya nkozi obwa inginiya obadde obukolerawa n'ekyo etali badde kikulu yadde yali badde musomesa nze ndi mukulembeze w'abasomesa oba ntegeera beyond this institution ngojeko ekyokubeera nti ndi musomesa ate ndi mukulembeze w'abasomesa golowooza tewaliwo njawulo wakati wa teacher na headmaster kati njawulo oba weeri wakati wa teacher na headmaster ani yali badde ateekerateekera teacher teyali badde headmaster n'olwekyo ebigambo bino njagala bannayuganda bannalugazi bannabuyuka babitegeere bulungi nnyo ti nze wemba nga nvuddemu nkikwatemu ng'headmaster olwo ngenda kuleeta enteekateeka abantu abamu bagera bwogezi kubanga babisoma professionally yasoma ekyo naye nga ku ground takipracticinga alina theory part of it nze mbadde wano nze nasomera ku Metta awo sebo bwe nvudde ku Metta nengende Makerere bwe nvudde Makerere netandika okukola wano mu masomero gaffe aga Homeland Schools sina walawe nali nkozi abaana bensomeseza baawano abazadde bembeera nabo baawano abeeyita abasomesa abo basomeseza baawa era abazadde be balina baawa ffe tusomeseza ku Metta tusomeseza mu Mulandi wano baana baawano naye ng'ekisinga obukulu nti tubadde nga tuli mu bifo ebiteekerateekera kati n'olwekyo nti nze ndi mweteefuteefu okubanga ngenda mu maaso n'okuteekerateekera naye asobola okugamba nti obadde mu bukulembeze obwo naye tosavingako ene political position olinagamba biyinza okuba byanjawulo kuba mu Uganda tukkiriza obukulembeze n'obufuzi birimu enjawulo kankati muganda wange abakulembeze abasomeserezaawa mu masomero babasomesaawa mu masomero but still you can acquire njagala owulize ekigambo kino nti oli nga tanaba na kubeera ko omukulembeze wabweru ateekeddwa okuba nga yali abaddeko omukulembeze wakiri mu ssomero
kale omukulembeze omulungi yensonga lwaki tulina ba prefect wanti azaalibwa nga ye aha ekyo kyenkunyonyodde nti yadde ng'osobola okuzaala omuntu ng'alina traits z'obukulembeze naye training gy'omuwa ate mugattako kintu kinene nnyo yensonga lwaki abantu babeera eyo abweyo ntubagamba gundi weeyisanga n'ataasomako kubanga training ebeera yawa eyawano so kati nze ebbanga lyemaze emyaka 11 nga mpa training ey'embeera eyo kati olw'okubanga mbadde training ey'embeera eyo kiba kitegeeza ebifo by'obukulembeze maaso olw'okubanga mbikola ki bitegeera bulungi nnyo ate nekirala njagala tumanye nti omanyi kubisinza okusuula eggwanga lino bwebukulembeze obutali babuvunaanyizibwa oba ntegedde bulungi bwebukulembeze obuli enguzi bwebukulembeze obubba obululu obukulembeze obuvuma abantu naaba oli nga mukulembeze nayimirira ku platform oba n'abaako abantu bagamba ne bayimirira ne bavuma abantu abakulu kankati ebyo byonna mu ssomero aba talina kyeyafunayo naye kankati nganze headmaster w'abaana abadde yenyigira mu mulimu gw'okuteekateeka eggwanga ery'enkya nga mbazaamu embeera y'obuvunaanyizibwa kitegeeza n'obukulembeze bwe ntwala mu kitundu bwabuki obuvunaanyizibwa teri kuvuma teri kulya nguzi teri kuyisa mu bantu maaso teri kubba bululu teri defiance naye nga omukulu abatembeeta alimu olwa defiance anti wuliriza defiance ebeerawo nga rights z'omuntu zinyigiriziddwa wokka defiance bwe yeetaagisa si kugoinga beyond the right bwe kasobola banga rights z'omuntu zinyigiriziddwa ne constitution ya Uganda ivaayo n'ekyogera lunye nti oteekeddwa okuvaayo okudefendinga constitution y'eggwanga mu buli mbeera yonna ku kyosobola okukola ng'oyimira kuba independent kuba rights z'abantu kati n'olwekyo wabanga waliwo okunyigiriza eddembe ly'omuntu akabuli nga kavaayo awo defiance yakola ki kuba ne ssemateeka agikkiriza honorable tunulira Lugazi yaffe nga tuvudde ku ky'obukulembeze nti oba olirawo tetufunye eddoboozi tuufu biki ebirala nga bw'olaba biremesa enkulakulana y'ekitundu kyaffe nga birabwa n'amaaso nga n'omuntu wa bulijjo asobola okwenyigiramu mu kukyusa kakati ekisinga kyendaba wano waffe mu Lugazi municipality n'ebuyikwe okutwaliza awamu nti abantu tebatemeddwa miwaatwa bwe basobola kuyita tulina abaana balina bodaboda zaabwe nga bakolamu n'ebibiina ebisevinga ne bitereka akasente bakoma kukutereka busente ne batuuka mu December ku Christmas ne babujjayo ate ne babutwala mu bbalu oba ne babukozesa ne bugwawo kati n'asigala ng'era teyeeyongeddeeko naye osanga bambi abantu abo balina omutima ogwagala okutereka kusevinga ng'abulamu ekintu eki kubatemera mu waatwa gwe ssebo omukulembeze waffe w'emyaka 5 n'ow'emyaka 10 muwaatwa ki gwotemedde ababodaboda bave ku level y'okutereka butereze sente bazigabane ku Christmas batugambe nti kankati ababodaboda bano baterese sente zaabwe okumala emyaka 5 basitudde wali arcade baguzaawo poloti mu Kinyolo bagenda situlawo balina ekyobwegassi kye batandise nga kiri productive kankati ebyo abantu ba bulijjo beetaaga omuntu agenda okubatemera emiwaatwa basobole okuba nga bakimanyi naye ogitema otya omukulembeze omutuufu wali badde ng'oli musajja musasi omanyi oba kye bategeeza okuba omusasi nti osaka okitegedde osaka ozawuwo w'ogenda e Kampala mu palamenti sakirako kubeera Lugazi municipality so si kujja mu Lugazi municipality ojjemu ate otwale awalala eri abajjamu yes kubanga abantu abo bajja mu Lugazi municipality ne batwala awalala tebalina kye batwagaza nyenyaga nkutegeeza waliwo n'abakulembeze wano betwesibako obwesibu nga ba mu Lugazi municipality wano bajja ne batuyisaamu eggaali ne tubawo obululu naye nga tubeesibako buki bwesibi nga si baffe nabadde nga ndi eyo ngamba abantu nti ne mubeera n'omukulembeze nga tasobola nakukwanayo yadde girlfriend omu wa Lugazi municipality kato yaba tuba tumwesibirako ki bwereere emyaka 10 naye nga n'omukazi gwolina ogamba ne sukaali byatwala ebuka bitwala outside Lugazi agitegeeza nti oyo si wammwe mumma mumwesibako bwesibi era esizoni weetuuka nga ye agenda ng'okimanyi nti nno ebyobukulembeze bya wano n'ebyobufuzi bya wano bitojjera ng'ebulayo mwaka gumu tuyingira okulonda emufuuka bize mutusisaamu eggaali babayisaamu eggaali olwo ne batandika n'olabikako naye ne mulonda omuntu n'amala n'alinnya ebbaati wagenda tadda abamu wabanga ayiseemu endabirwamu agiteeka waggulu ng'okimanyi tulina abantu abasaba obukulembeze nga talinnyangana ku bodaboda nga kizibu okumanya omuntu w'ekatungulu kyayitamu tamanyi mukuseere bwalumwa nkugambye nga tasobola nakunnyonnyola nti mu layini abantu b'eggeregere mu layini baba beetaaga kino kubanga eyo si obulamu bwe bawaabiramu abagulinize nnyo anti kiba kitegeeza obwo bulamu bwosi bwe balimu obulamu bali mu bulamu li bu high class
kakati omuntu wati wajja n'omulonda era jagenda abeere mu baikirasi banne akulinde season ajje akusaba akuyisemu eggaali ate obanga tokkiriza kamuwa nga ye akwata kasukaali nga akakuwa nga akwata kabaasa 10,000 nga zikuwa ng'okyamuka ng'omulonda aba tokyamubanja n'olwekyo twetaaga kati eriiso tukanule honorable tonde munnaffe Lugazi municipality mugenda kukomyawo ebintu ebyo okugaba ekisanja kimu kiwa obudde omukulembeze okweteekateeka cause gwomanyi what it takes okufuuka omukulembeze expenditure onoonya oba okyezimba kyokka mmwe omukulembeze aba yakatandika okwezimba agenda stabilizing nga musikayo ebipale mujjayo tekitukosaamu ne bannalugazi naffe tusaasire ekitukoze ekyo si lwakuba nti nno yenkola gye twagala okikolamu naye lwakuba nti nno abantu betusindikayo bamala ne batudisappointing njagala nkutegeeza eriyo abantu betwayagala ennyo wano ngani ne tubasindikayo saagala kwogera mannya g'abantu naye bannalugazi babaagala nnyo ne babasindikayo mu parliament ne balowooza nti bagenda kukola ki bakiikirira ensonga zaabwe zituuke naye omuntu wetuba nga tumusindisayo n'amala emyaka 5 nga temuzzeemu mulaba n'amala emyaka 5 nga temuwulidde ku ddoboozi lya Lugazi ku fulo ya parliament n'amala emyaka 5 nga mu ddwaliro tayitanga nayo kugamba kubasawo abatakeera ku ddwaliro okujjanjaba abantu teyomukola ki n'amala emyaka 5 nga musomesa nga basomesa babanje ssente nga basomesa baagala okubongeza abaana b'eggwanga tebasoma nga tayimiranko na kazindalo n'agamba bannanga abasomesa twabba ki n'amala emyaka 10 ng'ali eyo oba emyaka 5 ng'ali mu parliament naye nga abalinda myaka 4 nga giweddeko n'alyoka ajja n'atandika okwebwalabwala nga abayitamu bali mu kweyita ba baby face abantu ba Lugazi tebagenda kulya baby face bagala service abantu ba Lugazi bagala service ziri ku ground abantu ba Lugazi tebagenda kulya makoti tebagenda kulya ngombo mufuze tebagala yo tebagenda kulya ovulo okitegedde bana Lugazi bagala buweereza obutuuka ku ground ovulo kabadde keetaagisa kayinza okuba kadde keetaagisa naye kingeza kukulaga nti bana Lugazi waliwo bye beetaaga okulaba nga bitambula bigenda wa ebiri beyond our physical appearance exactly and the way we put on kubaka nkati nga tonaba nakumbuuza ekyo kankubuuli golowooza omuntu abeera mu Lugazi wano omukyala akola mu katale olowooza ateekerateekera mwana we gwe omusajja gwe yamulekera okubanga naye enkyagenda kubanga akola mu katale atunda nnyaanya nedda kati omukyala oyo ayagala omwana we naye bambi amusingeko agende musomero asome afune kyakola ekirala ekyenjawulo tukwataganye naye kati omukyala oyo aba tasobola nakubaana ssente zisobola kuweera mwana gwanaabaana akola atya naye ng'ate ssente agenda zijjawa awo wennyini mu katale watunda ennyaanya wajja kasukulu fees n'aweerera omwana we kati kitegeeza gw'oteekedde kuyambako omukyala oyo inkamu ye yeeyongereko omwana abeere mu ssomero kubanga kikirabo kyokka kyoyinza okuwa omwana wo naaba ng'agenda kuganyula enkya honorable bw'oyogera bw'otyo oba otuwa essubi mu bwongo bwaffe ate n'abamu bye baze batutegeezanga waliwo kye bateeka mu bwongo nti opposition mu aba opposition ekyammwe to oppose gwe muli gwammwe omukulu gwe musinga okukola era mmwe muteeseza nnyo ku mativi ku maleediyo always to stand against oba ekirungi n'ekibi mmwe muli oku opposinga ebintu ebyo nange mbiwulira naye bwekugambe bukulembeze obutali buteeketeeke era ensonga lwaki wabaawo ebitundu ebibayitako ebirala ne bisigalira emabega babakulembeze ku butamanya bye bateekedde kukola mbone government oluusi tedelivaringa services zaayo mu constituencies kituufu government olumu tedelivaringa services zaayo mu bitundu ebirimu aba opposition si lwakuba nti mandate yaayo butadelivaringa lwakubanga bano betusindikayo bemalira mu bitagasa abantu ba bulijjo njagala tusindikeyo omukulembeze nga yemalira ku bigasa abantu be aba bulijjo naye ng'ebanyigiriza avayo n'eddoboozi n'akola ki n'abyogerako ekirungi kisigala kirungi wano nzijukira abakulu bajja wano ne bayisaamu eyo eggaali batugamba bagenda kuzimba oluguudo oluva wano Lugazi Kiyindi buyikwe Kiyindi siwe kiri kisanja tekiweddeeko myaka egi 5 naye nga balutusuubiza nga ekisanja kitandika kati kiweddeko myaka egi myaka 5 oyinza okwekanga ng'oluguudo olwo mu budget mweruli nga tebanatuusa lukola era nawuli omwagamba mweruli anti kati kyenkugamba kye kino lwaki batandikira ku lw'ekitugumu lwaki batandikira ku lw'ekyenjojjo omanye ensonga nti kubanga memba wa parliament wa kitugumu yagenda n'ayimirawo n'akuba ku mmeeza n'agamba ffe tuli bubi gugundi political party regardless of that kankati naffe mu Lugazi mu Buyikwe
ebyo twetaaga twagala naffe omubaka tulina minisita naye minisita ayimiriddewo kufulwa abantu abulijjo basiba bayitamu buyisi waneeno bagenda bagabintu ku ground gyebiri seba amapipa gyegali tents y'obutebe kankati nze kankubulire muganda wange level ke twali badde tutuusa abantu baffe abeerugazi ye level y'okubawa eddobo bani ekyennyanja okusinga omuwaki ekyennyanja kakati ffe tetugenda kukwata byennyanja kubiwa abantu mutukwata ebyennyanja kubiwa abantu era alya anywa kasukali ne kaggwawo enkya n'ayagala okitegere nze nabadde ntambula eyo n'ensanga abakyala n'abaami abakadde ne bagamba nti oli yatuyisaamu wano n'atuwa kiro ya sukaali emwemu n'ekitundu ky'omuti gwa sabbuuni mu wiiki emu nga guweddewo naye bayitayo naga tetwabawa twabasasula abantu baffe bannaye muleke ate kubalengeza kubatuusaawo mpozi n'ekirala kyenyinza okugamba nti ekituufu kiri nti gavumenti eno naddala gavumenti eno y'NRM abantu baffe ebatuusiza ku kisenge etuusiza ku ki ku kisenge nti ebyo n'ebizibu byolaba ebiri wano wabaddewo okunyigiriza okutayogerekeka naye mu mbeera y'okunyigiriza okwo tubadde twetaaga eddoboozi liveeyo you stand tall yimirira nga wakiri osigadde otya omu naye tumanye nti oyimiridde naye sebo bano abakulu betulina olugira nga babikka makooti beekweka mulinga lugave ng'ensonga zaffe tebazituusa abantu abo mubaboole tubaboole abantu abo mubaboole mubagambe nti ogwa sizoni yammwe yaggwako kati twabuuse twagala kati ku mukulembeze atambula ate omukulembeze atambula mamufunye dda kiza Godfrey muntu wammwe mwana wammwe nabagambye akabonero kaffe essimu akabonero ssimu akisimu eyo eterobuza netiwaka nadda nga tutuuse wali ku kulonda kwennyini kakati gwenjagala ova wano ogenda otegeeza njagala ova wano ogenda otegeeza netiwaka tutukonfirming at this time round eri clear netiwaka kuno njagala nkutegeeze tuli clear bulungi nnyo kubanga ndowooza iffe ffekka abasobodde okuba nga tuvuddeyo nga bakulembeze nga tetuliko nziro abantu gye batunuulira kale in all political parties yes, why PFF why PFF kankati issue si ya political parties issue ya kulaba omulamwa gw'ekibiina philosophy erietya eya PFF erietya si kibiina kyoli mwatambulira naye philosophy yaki erietya kati ffe philosophy ya PFF People's Front for Freedom ewa abantu eddembe okukola ebasobola okukola mu busobozi bwabwe okulaba nga bejja mu mbeera gye balimu embi ye philosophy bukasomanya philosophy eyo political party gyotambuliramu eyinza obutamatalinga nnyo naye nga nkubiriza bannalugazi ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu nti bambi PFF ekutta omumuli omutuufu Honorable Ibrahim Ssemujjunganda omuloodi Elias Lukwago walabye nekyabadde mu kibuga ennaku zino ekiri mu kibuga manyi tuli mu sizoni ya nkuba wakirabye ekirimu amataba walabye nti wali ku mwala gwe na kivuba tekyasusse era bannaffe bwe batugambidde nti aweetaaga yingi naye wakitegedde nti nno omuloodi yavaayo n'agamba bannanga omwala gwe tegunnaba kutuusa kuzimbibwa mu mbeera bwete gugenda kuleeta amataba ne bawakana kakati teriyo omukulembeze alina vision bw'atyo gwe gwosobola kuzza bbali ate n'oleeta bano abagezaako obugezi twagala inginiya bempulira oli waba ayagala bwa inginiya era yali badde asaba kuba tubaako ne sita inginiya basita inginiya tubawulira babira oli agenda asaba bwa sita inginiya kubanga wali okutereera pulaani twetaaga inginiya abakulu batugamba ateekedda kuba tekiniko kubakati position gyagendamu si yaba tekiniko kakati n'olwekyo wabanga oli ayagala bwa inginiya ateekedda kuba muki mu tekiniko PFF muli strong era mutusuubiza okukola ebyenjawulo mu kitundu kyaffe naddala nga mutandikira mu lugazi yes PFF tuli ku mulamwa omutuufu era tusuubiza abantu bonna bannayuganda ate wano mu lugazi mugenda kuba abantu abeesiimi oba omuntu kuno gwe tugenda osindikayo Kiza Godfrey bambi ebyobukulembeze abitegeera bambi ebyokuteekerateekera abantu abikola ki abitegeera nkimanyi ddala bulungi nnyo nti memba wa palamenti mbutalima nguudo mbutazimba masomero mbutaziika ogugwa kubeera mu palamenti kikyayonoona obukulembeze wa wano mu palamenti tugenda tubaga amateeka tusome budgeti naye tulondoole emirimu kati banaako okulondoolako tebakola ki tebakwogerako tebalondoola nsonga ate we balondoola bazze eri abamu tebawulirwa nako nga balondoola so wakati nze ngenda kubeera omusajja kisooka alondoola ate ekyokubiri ayagala naffe tubeere ku mwanjo bulooza lwaki woleeta empango y'ekikajjo oyagala nze abaali ekyensigo lwaki lugazi ffe abaali ensigo
mwagala ku wansi wali bana abasajja bana naffe tukoye tope naffe tuyeko ku kya wakati ekigazi siwe kiri focus amanyi tope no seka honorable watunda ku byofuzi by'eggwanga lyattu Uganda political parties ezisinga zibeera na ambitions mumuli okufuna obukulembeze okukyusa obukulembeze obuliwo obudde obwo golowooza Uganda twetaaga political parties nyingi oba bwegasa okufuna enkyukakyuka kankati ekyamazima kiri nti mu Uganda wano naddala okusobola okusigukula bano abatukakalakasa emyaka 4 mu ntebe twetaaga obwegasi tubeere ne presidential candidate ng'ali atya omu ffena tumuteekeko amaanyi gaffe gonna ekitundu kiveeyo tukwataganye ku luno ffe ng'ekibiina kya PFF tetwaleese president ensonga mugimanyi ekisooka ffe tetwagala kwetabamu bwetabi mbonaffe batulabe tuleese president atambula agenda awubira abantu kukola katemba ffe tuli bakulembeze ab'ensonga naye ate n'ekirala mukama waffe ye muwambe nambe mu bamuwambira yiri Kenya kati akyali mukomera buzira Besigye tavanga ku mulamwa tukwataganye naye twagamba era tubaddeko mu nteeseganya n'ekibiina kya National Unity Platform ne kya anti kya General Mugisha Muntu kati mu kuteesaganya nga tubagamba bannange twagala tulete candidate atya omuffe tumuwagire nakati ffe PFF ne tukkaanya nti ffe tugenda kuwagira candidate atya omu olwokuba twalese candidate tugamba mwabaleese ba candidate mukkaanye gwe mukkaanyako muwaati ffenna gwe tuyimirirako naye kyamazima kiri nti ffenna naffe amaaso tukola ki tukanula tumanyire ddala omuntu ow'enkyukakyuka mu ggwanga lino tukwataganya n'olwekyo bakkaanye president omu ffenna tugenda musimbako tuveeyo n'eddoboozi eryawamu tugambe nti naffe tutambula luwa noono mufuze temunnalondako ffe si ffe abalonda ffe twalonda twagala atya babawoomu gwe bakkaanyako yenna kwe tukola naye amasannyalaze galiwa bw'oba olaba anti nga we nagambye nti nze sigenda kubeera n'okwogera ku bantu ba individuals naye nganze omusajja munnankyukakyuka nange amaaso nkanudde manyi president owaki ow'enkyukakyuka n'olwekyo ne bakama baffe eri mu PFF tukimanyi ddala bulungi nnyo tulinda badikireringe president ow'enkyukakyuka ffenna tusimbaawo naye president ow'enkyukakyuka eyo wanaaba ng'ali mu parliament ate yeetaaga abasajja abamanyi ebyokukola abamanyi obukulembeze nga ffe si we kiri kigasa ki waggulu okwegatta ate wansi ne mweyawulamu nti PFF ereese NUP ereese FDC ereese anti ereese jeme ereese zireese tezire wabali enkizo nti mwe oludda lw'opposition mutemyetemye obuwagizi bwammwe si ludda lw'opposition tutemyetemye obuwagizi bwaffe eggwanga lino lyetaagisa obukulembeze obutuufu ffe tugenda kubanga tutwala buli kayoola tumuteeke mu parliament eggwanga ligwe mu buzibu tukwataganye bulungi nnyo wali badde ogamba nti okunokonda twali bali tukuvaako tuleke bano bokka ab'NRM abatukalakase abatubidde akalumi akaana bebabeera bavuga naye ndowooza olabi be basinga ne majority n'eggwanga lyadobonkana dda era senga mu parliament twali tetulinaamu bantu nga ba Ibrahim Ssemujju Nganda senga twali tetulinaamu bantu nga ba Francis Mujuche senga twali tetulinaamu bantu nga ba Namboze oba oli awo eggwanga lyali badde lyatabuka dda naye kankati essaawa zino mukisa tugulina nti wetuli president twagala wankyukakyuka n'abakulembeze twagala bankyukakyuka ku mitendera gyeno wansi naye ate abamanyi bano abalala ababaddeyo abamu si bamanyi bannalugazi bakkiriza dda nti ababaddeyo si bamanyi yaka tuteekeddwa sindikayo abamanyi okusobola okulaba nga bayamba president okubanga eggwanga lino litekebwatekebwa mu mbeera ennungi bw'otambulamu eyo n'opimapima ground abawagizi b'otusuubiza ki ekisooka abawagizi bange nyabasuubiza bintu bingi nnyo naye kisinga mu byo ngenda basuubiza obukulembeze obulina enteekateeka ennungi obuwanguzi tubulina buli ku saidi ya obuwanguzi tubulina njagala nkutegeeze nti amaanyi gange gandimu abo abantu boolaba batulaba n'abatuwuliriza bwe tuli bannayuganda nedda nze kankubuulire bannayuganda eyo gye tuyita bannalugazi municipality ekyokukola bakimanyi bakitegedde omanyi lwaki bakimanyi bali babalozezzaako era bangi balina biwundu balozaako ku babbi b'obululu okitegedde mpulira biwulire era essaawa ya leero bali mu maziga bakabatwawa kubanga balonda be balonda si be balangirira tukwataganye bulungi nnyo balozaako kubagenda ne bafuuka bakyesirikidde ne mu Lugazi municipality endabirwamu batambula baziwanisa mpulira kankati omubaka wa parliament gwatasobola na kufuuka spokesperson wa kitundu kyo abantu baba bakwagazaaki
Wama bannalugazi ebigambo bino nze mbibagamba ate mu bitegeere bulungi nnyo. Bibagambe nga tubasibula for today. Essaawa ya leero mu Lugazi municipality tufunye omuntu agenda okubanga eddoboozi alituusa. Tufunye omuntu agenda okubanga ateekerateekera obukulembeze. Tufunye omuntu agenda okubanga alobingira amalwaliro. Tufunye omuntu agenda okubanga ayogera ku nsonga z'ekisomesa ez'abasomesa. Tufunye omuntu agenda okukakasa nti abaana mu masomero, abaana ffe abasoma bali mu masomero nga basomesa gye bali nga n'ebyokusoma babirina. Tufunye omuntu agenda okubanga afa ku ffe bamaama okulaba nga obulimu bwaffe butukola obutonotono tubuteekerateekera tubulobingire busobole okubanga bonna ekyamaanyi kivuvu. Tufunye omuntu atagenda kutuwa kyannyanja, atagenda kutuwa leero kasabuuni enkya tuyagge. Tufunye omuntu agenda okutuwa eddobo tusobole okubanga twevubira. N'olwekyo bw'okera ku makya n'olonda Kizza Godfrey manya ogenda kuba weerondedde oluguudo, ogenda kuba weerondedde eddoboozi, ogenda kuba weerondedde omuntu akufaako kubanga ye mwana wammwe ddala, era y'ensonga lwaki ne bannalugazi bagambye kati ono ye waffe ddala. Kizza Godfrey akabonero simu. Halo. Basaba ne banyabo tubadde n'omukulu Kizza Godfrey ayagala baka wa parliament wa Lugazi municipality ku kadi ya PFF bo bakasimu. So mugenda kukkiriza tusisinkane olundi. Tugenda kukyazanga abakulembeze baffe kuba tutandika butandisi ne podium tujja baleeta ba discussing issues. Bwoba olina ekibuuzo kyoyagala buuza mu mbuuza ewe ekitiibwa ajja kuddamu dhani okwogera amaaso nga twevuma. So for now tusinkane ku mulundi ogundi. Mukama Katonda batukumire. Bye bye.